Amazima amatuufu gene buli getusirika muli kwongera kukola errors ndala edo, ate nga buli luna buli lwetukuba tutokola era muna nasomesa ino ku branding eno nagimenamena, nalowooza nti muna kensomesaako kamala, aye muna tibatoola. Abaana baizemu okwambala gabidiko gaibwe, abaana baizemu okwambala obutishaati kuno buli kwabembi ab'e Kampala. Lwaki toyambala tishaati eri kwige mwene? Muna nzina nti byenasomesa bafunamu, aye muna tibafunamu. Ndi kujja kwira muntandike okumenamena, era wobona nga ntandise okumenamena tyamanga bwa butyama, owulirisa okunkumule kutu nsomese. Nasomesa ino ku branding eyo okumala emyezi ng'ena, but muna abaana baize mu kwambala gabidiko, baize mu kwambala obutishaati kuno buli kwena akani abaana kebiri eriyo nikyebanko byekindi nti abaana baba bajire mu Gaza tugezeeku nga ge bali duzi ku Source of the Nile nga bajire ku Kimawadis, mbwe eriyo abaana abalaga emize gye babaire mbwe abantu tibaidi omwenge oli kunywa gwaki mu public oguswika ecupa ibiri mu baino abaidi nti oli star, mbwire niwe babeera bubeera awo mbu nga batamiire no tibaidi na gakujja ebinunaku lubafunanga agadi. Kale branding tuli kugirekaga bwe nvayo nimenaamena ensonga da branding, abandi baniiga, but mujja kuniiga, aye nze nkooyo okukubibwa amasimu ati musomese olwire eki bidiko diswise kubivulu naddala buno bu activations obw'amaladio tugezeeku nga Busoga 1 FM 96.6 eyo Baba FM, oli kukitegeera? Activation dde bali kwidanga nga bakolerera amalediyo edo mbukabiri abaana basusse okugira mu mabidiko, mbukabiri abaana basusse muno okugira mu mabidiko, baswisi baswisi mbwe omwana alina ni stage okujja okuperforminga mbu nga yambaire akatishaati kuno kali ku mwembe ga Kampala. Bana tukozesa amaina gaife tiddi. Lwaki woba nga nigera ndi soja oyambala ka t-shirt yake eyo ndigeza bugeze kuba omwembe gange tasobola kuniiga? Lwaki oba tuwandika kuno oti Land Soldier? Wakiri wakiri gye bakubeko ekifaananyi kyo ekya Land Soldier mojo performing. Nina ensonga lwaki ndikwogera ku mwembi gange oyo nti ye tasobola kuniiga kuba mwembi wange Land Soldier mutabani ga Naigagga. Owulira otya mule bebi naawo nga ndyerere mu mutima nife ti musango oli kitegeera alina obwemba bungi awo yo Land Soldier. Just mbere ku branding engaito tugeze ku kwambala nga bwoyambala engaito oyambala kuwa kiri yabeeyi nibwogiiramu tibaida ategeera. Tusonda obusente obwo obutontonotontono, kituufu sente dibuzayi, tusonda obusente obutontonotontono obwo tuboneke nti tubutwalamu engaito da beeyi nti nibwojambala n'ogiramu emirundi esatu tibategeera, kabiri ogirazamu kabiri gayambala ku kuyindi. But bidiko kikolwa kibi ino mu Eastern Region kiri kuvumirirwa. Nafune n'isimu erivanga isimu liri kuva mu Central Region ati Mugabe Promoters osomesa ino ku bya branding, but abaana weningira obuvidiyo bali kutandika okutayo kabiri ni activation zedetera okujjamu kukula mbulidde n'ab'e Kampala ababa Central baida baweyinga abembi mwembi kyasinga bakuba ati oyo akuba oyo abulamu oyo akuba oyo mulalamu, bakuba ati abayimbi bo nga batandise okwambala nnyo enankani zino nigiina abayimbi bo batandise okwambala obutishaati obuliko abayimbi b'e Kampala. Buzibu ki eyo branding sisi obadde obisomesaako tebatoola munansi okwogera Oluganda baba kyebazinga yankuba nsomese nga bwa mu Lusoga lwereere. Just mbe ndikwenda kubateerawo nankani ng'ole bwe yakye explaininze, but branding eri kugwa yebusoga. Tuyire mutwe branding, tutambuze endongo, tukole endongo enungi, endongo eri kujja kutunumira. Baba kyabazinga funvuwa ebyanda n'ebyanda obukeddege bufwe.